Ate ye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'akuba ebituli mu kwetonda kwa jeno Yoweri Kaguta Museveni eri BanaUganda ne BanaKenya ku ky'omukulu jeno Muhoozi kye yavaayo n'aswaza amawanga gombi. Ku Progen Media ate mwatumba ntuse nagamba video soko jiweka like ate mwatutwe yongereyo. Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain n'abaana bali wali mu Oman mu Abu Dhabi bagamba mwebali kubanga atire kumukutu kwemuli. Nga bagamba nti UAE ya chusamu kumateka ndoza mugajukira bulungi nyo nti oino kuba kwa kaunti yo nobu kadebutano ne mitwalo nga satu ate oino kubanga mwatu oina certificate of good conduct okusobola kukirizo genda yo. Chino bachi teka nadala kuba na Uganda kotade naba Nigeria mumbera yogezako okubanga ate ba eliminating abaana abasinga okugenda yo mwezo ensi na dala ibuga byabwe Abu Dhabi, Dubai. So ako justika update kubajukiza mubeerewo nga ate mwatu mukimanyi ensonga ate ziba za mawulire. Panga jeno Yoweri Kaguta Museveni olunaku olwegulonga yakavayo okubanga yetondera eggwanga erya Kenya ne BanaUganda olwekikolwa omukulu mutabani we Muhoozi kye yavaayo nakola bwe yavaayo nalabula nabako ebigambo ebinene byayogera ngalabula eggwanga erya Kenya n'ekibuga kyabwe ekya Nairobi okisubizo kiwamba ate kwotadde n'okuvoola constitution eyeggwanga erya Kenya bwe yavaayo na gamba nti mwebye byammwe byemukola mbu ate omukulembeze abeerako ate n'amala n'avaako ebyo ate mwatu tebikola ebyo mugamba mbu rule of law byemugoberera ebyo muba musaaga busaazi. Naye wano mu ggwanga erya Uganda ffebyo tetubikkiriza era mujje tubayigirize kye bayita revolutioni. Ebintu bino yabyogerera naddala mu ggwanga erya Uganda ng'avuma naddala nga ayiikera AbanaKenya ekintu ekyabanyiza erobo sungu nebube timba speaker wabwe navayo mbokambo bwe Kitalo abakungu maje abakulu bonane bavayo mu gwanga erya Kenya nebolekeza obusungu egwanga erya Uganda. Tibuhaburu atemwa tuna salawo namujjako ekifo ekyo kubera nga yakulira amaje ago kutaka ate namwambaza amayinja gokubera ate generali omulamba. Ate mumbere yo omukulu Kaguta yavayo ate ne yetonda olunaku olwegulo nga yetonda on behalf of mutabani we ng'Omuganda wagamba okusinziira ku Erias Lukwago tyazala HB nawe sobola oddumalira yo. Mumbere yo ate ye omukulu Bobi Wine avuddeyo nakuba ebituli mu kwetonda kwa Kaguta. Omukulu Bobi Wine yavuddeyo najayo ebifaananyi bye bayuza kakwenza omugongo ne bamusalasala ne bamuyisaako magalo ne bamuyisaako isako zisengenge zonna ne zimuyita mubiri ne bamuyisaako giyita eri magalo nga bagezaako okumupiringako ng'abawata amatooke nga bawata just mugongo gwe na bisambi bye. Omukulu Bobi Wine agamba nti nga jeno Kaguta avaayo okwetondera naddala mutabani we ebikolwa byazaakola nga yetondera BanaKenya n'avaayo n'agamba omukulu Bobi Wine nti ayagalira ddala omukulu Kaguta aveeyo ate yetondere BanaUganda olw'ebikolwa eby'okutulugunya ebyokuwamba abantu n'ebyokubuzaawo abantu be basiiba bakola buli lukya mu ggwanga erya Uganda. N'agamba naye ani akwasaganya justice, n'agamba naye God willing wajja kubeerawo okubalirira ebintu bino Kaguta byazaakola ku bantu ku baana ba Uganda. So ye mukulu Bobi Wine ye yakubye ebituli mu kwetonda kwabwe n'agamba nga tebanneetonda biri lwaki teyeetonda bino byonna na byebatu sakuba na Uganda. Ku Progen Media likinga commentinga era mwatu o subscribinge wano kumukutu.